Achimanyi. Genfuna okuva ebuddu Minisita agambye nti abatema abantu bakakasizza nti bayeekera wabula embu tebaagala tebakimanyi. Gavumenti tennamanya omuyeekera atema abantu ebuddu ayagala ki? Kakati abayeekera bano engeri gye babadde nti balungi mu kuwandiika babadde bafuna peeni ne bafuna empapula ne bawandiika kakati ennaku zino bafunye ne zimaaka bawandiika ku nnyumba z'abantu. Nga bwe tutegedde nti muli bayeekera mutuyambe muwandiike ensonga mwagala ki? Mwagala ki naye mugiwandiike nga bwe mubadde muwandiika nga muwandiike mwagala ki? Mutera n'okuwuliriza leediyo. Omanyi juzi nali wano ku lwokuna ne ngamba nti wabayiwo ekijambiya yenna asobola okubaako by'atubuulira ku lwaki batema abantu ajje wano wanoonye tukole intervyu. Munnange nabaddaawo nga ndyawo okakkananga kankomaawo Patrick Ssentongo nakirama bwe bali nyo genti aba NUP amagezi ge baleese malungi Kyagulanyi agende ebuddu onagambye nti nti bannayuganda njagala nnyo erinnyanga lye erisooka linnya bwe sirirengera munnange awo mbitawo buyisi Tawani Joshua ku Festino City wali mukono genti nga minisita wagambye nti bayeekera kaakati nno babakoleko bwe bali nyo okuba nti owuliriza muyeekera ayagala ki? Amerika nali manyi tebagikuba nze mukise wa Katonda webale nnyo tugenda kuddayo obusajja bugikuba tamwegenera ye bugisobola nage nti omuyeekera aba ayagala kye n'akomaawo Bogere Jaudi Wamala n'akulabye agambye nti aba ayagala ki? Okay, kanda ba mikonja nga balala waliwo kwenkyukakyuka za sinabakakase wano mu RDC abe Masaka mulindirire nja kubaako kyembabuulira magi abayeekera bakola ki? Bagala ki? Gavumenti egambye tennamanya kakati mwe muba mutya nga mumanyi. Baso Juma agambye nti nanga b'ebijambiya mbanoonya n'abasobola webali nyo okuba nti uliza munywanyi waffe ko tugenda kuba tuddayo ndamu ggwanga eriwera Afghanistan naye nga Uganda songa yakijambiya Kyemba Samuel nenkubuuzaako webali nyo yodde okuba nti uliza munywanyi wange Haji Musa gava mu kibuga Masaka webali nyo okuba nti otumbula Patrick Masaka mu bijambiya ngaye kakati tetwebaka twambadde elementi bayingira nankuka ab'ebuddu kafyuka kati bamukwatira ddala bulungi Felix Fazo nansana webale nnyo abalanyabalengera mpulampula nyabalengera mpulampula katugende maaso n'okuddamu okulumba twagala kwetegereza Amerika ali mu kufubutuka munda mu ggwanga eritebe lya Afghanistan atuliriza obusajja bwongedde okuleka nti butabuka deadline yanakuwanja tuzzeeyo kabumu kakati abayeekera bano engeri gye babadde nti balungi mu kuwandiika babadde bafuna peeni ne bafuna empapula ne bawandiika kakati ennaku zino bafunye ne zimaaka bawandiika ku nnyumba z'abantu nga bwe tutegedde nti muli bayeekera mutuyambe muwandiike ensonga mwagala ki? Mwagala ki naye mugiwandiike nga bwe mubadde muwandiika nga muwandiike mwagala ki? Mutera n'okuwuliriza leediyo omanyi juzi nali wano ku lwokuna ne ngamba nti wabayiwo ekijambiya yenna asobola okubaako by'atubuulira ku lwaki batema abantu ajje wano wanoonye tukole intervyu munnange nabaddaawo nga ndyawo nga ndyawo okakkananga okukakkananga kankomaawo Patrick Ssentongo nakirama bwe bali nyo genti aba NUP amagezi ge baleese malungi Kyagulanyi agende ebuddu onagambye nti bannayuganda njagala nnyo erinnyanga lye erisooka linnya bwe sirirengera munnange awo mbitawo buyisi Tawani Joshua ku Festino City wali mukono genti nga minisita wagambye nti bayeekera kakati nno babakoleko bwe bali nyo okuba nti owuliriza muyeekera ayagala ki?
America na limba nyi tebaji kuba nze mukise wakatunda webale nyo tugenda kudayo busajja bujikubata amwegera bujisobola nagente umuyekera abayagala che nakomao bogere jeudi wamala nakulabi agambye nti abayagala chi Okay, kanda baya mikonja nga balala Ukwari uke nchuka chuka za sina baka kasewa na mubara DC Awe masaka muli nilire nja kubako uche mbabu ulira Magi, ama yekera wa kulachi Bagarachi Amenti agami tena manya kakati mumuba mutia nga mumanyi Baso juma agami ntinanga webi jambi ya mbanonya Naba sobula Wewe ni yuko bantu uliza mnyonyo wa fedha za deko tugenda kuba tudayo ndamu gwanga ejibwe ya Afghanistan nenga Uganda songa ya Jambia Chemba Samuel ne nkubuza ku wewe ni yuko deko bantu uliza mnyonyo wange Haji Musa gava mu kibuga Masaka wewe ni yuko bantu otumbla Patrick Masaka wa Jambia weka kati tetwe kati tweba katwamba dere mente Baingira na nkuka abe buddu kafyuka akati bamukwatira dala bulungi Felix Fazo nansana webale nyo abalanya balengera mpula mpula nyabalengera mpula mpula katugende masuno kudamu okumba twagala kwetegereza America ali mukufubutu kama ngulange tibiri Afghanistan atulirizo busajja bonge dokule kanti butabuka deadline yana kuwa jatuzeyo kabu Abakulu ansa nzifunye na emu komao Omu yekira ya garachi Mukomao Ansa zomu yekira ya garachi Ifunye mpiti rifu mukomao Ka tudeno kudayeri Kakati mbagami ntembele wetu webade Akabi njia mukatege deba kaita ICUK Baga ambade tuinza kuganya mumerika Genge nanga tumukozeko Revenge Yatupa bomu nene dara bomu nzito jibaita MOAB Emabegeri bili kumina musamba atachi vwa mkakati na fe Actually geza ako Bageza ako bugezovu kosu Amerika nja kufayo Chabade chibi nyo kuhuyo wa Amerika Era chabalumye nyo Kumanga tosobola kunyoma muyekera Kwa za tembo zeyo ya gade tujiveko Na yada nebano bayekira Ngena bawa naba yekira bani mwafaganistan Tosobula kunyoma muyekira Nti tainacha asobula kola Kati omuyekira kumaita ICUK Sebo Tiyabu virideka Yaba denkola jatamu Egenda nebya yo Omeriko gendo genda Faba ICUK de tuina busobozi kusanga Washington kukuba Na yate wano ducha kule ingira kocha ya dosibula Gena na vino Nebusu munda Baka suse bomezo muta wana kuchisawe Bamarin Bakomando Amerika ni bafwa President wa Amerika Joe Biden atuliliza Bati abadeonyo kumukuro kuleta bamarini Abamarini bano Babalesi babatese mubokisinga wazizinze Chitegeza kofini Basirikale ba marini kumi na basa tuatuliriza Mariko kufiru wa musirikale wa mungu hati Katiba nubafude kumi na basa tufamili ziyomba Agamba antiteba kiliza Biden ni munafu Ovote mwa Afghanistan Kakati hapana wa febali mkufa Saja mtu kugeta mwegenda Amerika situkide mwatuliza Naba ko enumba ze kuziraga manta inobu saja buyase Mbela yemu Mkwanu kwa febi ntunga vigina masu nukwanti vita mbla Afghanistan biyevyo Amerika chakoze alese vyuma ebidaba wakati inga sigaze sawu na tunudate tumanyi obadala gumuna azibiro na kuruenja tunatukila kusamu kago gwechiro anaba avudeyo yena na yenge vyuma virese kakate vyu kuchisawu inga chakule evacuation izo kuja wabantu Amerika alese vyuma bidaba bolivoke teja kakate baji zonto waza bajikuba bajikuwa ata Tijisa, tazicha suwa kuita wuku gena kuchisawu awali wa Amerika Sajja baba isi za mkosi bulonji Katalese ebyuma atalese nebo drone atuliriza wevu gabo ka Ebyuma vita angaza mkasera kano Eda Ebyuma roo kutangaza na vila wali obuzibu Drone zina wezirengede nezikuwa Kwa msajja nga tukunda bakulabika antibuka suka
bukede famarari embutiki zikakati byebyo mubereka ageno mungereza yiya sibude gulo no mugama antikakati de mu Afghanistan agamatinedda sidda yo yale se yabantu 10 mu 10 baba dino kutwala agamati mutusonyi wenete tudda tetudda katembera wetu wiro America ya chali yo agamanti kachiri katula benga tugeza ko kujja yabalala kwanuga fatade ko programu ye kiri atabara tugenda kudene kansoke ngukubire toche myaka 22 ya America biva debitia emyaka 22 ya America ngasibula onako wencha tawera bidanti bayingire gwangira Afghanistan ngabano nyo Osama bin Laden amaroba kulake fujja bakubye mu September 11 atako mwako gwa 12 mugumu basajja bano bagera no busungu bungi nyo ero mukulemeza we gwangira kubayitanga George Walker Bush Junior akikona munagama ati mulumbe bana America sindika bakomanda tuliza okwenja Osama bin Laden.